Ugandan. Yo. Kiki. Wagwan. Mwana nakuleta obuyiye. Ayo mwana nakavayo ttano. Olaba? Nakuleta ngo obuyiye. Nabadde ndi wano nga nange mpulira mwana nsumagira. Kakati nagenza okulya akatimu kange kavuga mwana. Okutunwanga sikiza. Ate nga gamba biki? Kiza nga mpitse. Nga kulira mu biki? Kati nze nengamba mwana okujoganya ova mu kubuyiwa kansooke ngendeyo. Mu bufunze tewantegezezza wampiseemu mabega n'olumbayo wekka. Nejjukira byabadde bitukubya ate gwe ng'ovuddeko. Okitegeera nga ne bwe nakutwala togenda kubitegeera. Okitegeera yamani nengenda mutanje wali eri mu katente nga alina ono omulenzi alina sente ono. Mulenzi ki mwana? Mwana ono omulenzi muto tumuleke naye oyo alina sente. Mulo okitegeera nga tugenda. Naye mwana olututse yantutte kugutumu gw'ettaka bwe guti. Nangamba nga alinyemu. Nze mwana nganye. Ate mwana okitegeera kuba kuzoleya. Angambye nti simanya mulinya mwere eddongo mwe tujja sente mwe tuba tujja amaja tugenda ofune sente tusobole okugenda mu studio. Naye mwana olengera oyo fala oye namulabirawo mulo yatucyamuukiriza toyinza kutwala muno omwana mu kadongo mbu ye wali studio. Okitegeera amatafali wabeerayo studio. Abo abafeere bwe bato bwe babattaano we nze nkubuulira amazima. Nze namulabirawo yatucyamuukiriza buli omu n'amuwa amazike natuwa ebyokunywa ne ngamba ono omuyaye mwana nga tucyamuukiriza nnyo. Walwa nsonga oyo kyali yatucyamuukiriza natuwa amajja buli omu emiggo 10. Okitegeera otegeera kiyinzako kugamba mulo kanso tatuwangako mitwalo 10 nze nkubulira 5 we. Nokimanyi yatugatta obwongo. Yatugatta. Jjukira nti olunaku lwe yatutwala wali yatuwa ebyokulya n'ebyokunywa. Yamani okitegeera natuwa amazike. Kumba tutwala amatafali. Era olaba mwana nze kyenkugamba tugende wa kanso. Naye gwantomeza kibe ntino gwantomeza ebiseera ebisinga. Ate nkutomeza ati wanfera n'ongamba mbu alina omulamwa kati wuyo mwana akututte matafali studio mabeera y'amatafali. Kati gw'olina ky'otalaba gwe fala. Nange nkoye nalwa wanyeguze bintu byona nimpura wena dine na mani wadde mulimo ate wadde mulimo gwani se bintu byona wekulikayo gwe omwana mubike bulungi omwana ogenda mumala kandi gwe tokaraba nkoye ontse ebintu yena mpurira omukono gwena guzito ndino wabulwa akatandika oza tiruweti niga tulwalo tugenda lyaki tugenda lyaki koza kwenja kunogenda oyiye kyakulya kati esente bazikuwadde zonna z'omwana g'obadde obuuze ozimutya koza ojja genda oyiyeyo egibeje tunabi ani yagamba mu byenja ze baba zakulya ate zizo za mwana kale omwana gyavudde alina okuteekako amaanyi olowooza gyavudde tewaliwo ekituli sobanengize n'ebino byekigwe n'omwana wuyo agenda akaba nti ayagala kudya omwana wange nsituleko ayagala kaba ayagala kudya bedde omuleme omwana mukwate bulungi alinga ataliwo omwana wange olaba oyo omwana oyo atandise kaba gyavudde ayagala kudya era mukwate bulungi olaba bwakaaba era alina okaaba nze kitaawe ate nga kitaawe wuyo akaabiro kitegeeza takwagala nuna n'okukwagala bagamba wooli ogenda musitudde nga taka olaba bwemukwadde n'atandika okaaba omugyeko esente ze oyo omwana ayagala sente ze lwaki tozimuwa muwe ne sente ng'obwo mumpadde muwe ne sente nga muwazaaki nga bwe wagambye ti sente za kisajja sente eno sente ya kisajja ono omwana ayagala sente zimuwe oyo omwana ekimukajja ayagala sente ze zimuwe kyokka omwana ayagala sente oba gwazagala oyo omwana olaba bwemukwasa bwenti n'atandika okukaba omwana ajja kuba muyaye nga nyina naye nze sijja bikkiriza ebyo gendo yiye kyakulya enjala enduma mpulira enywota ate kati mbadde kugyeko omwana oyingire munda ate nga sinaba kudya
nja kuba wano ngogenze okunonya ekyakudya kubanga gwe ezo sente ze bakuwadde oyinza okugenda n'ozikuba n'enjawo gwe sente mikazi oyagala ye omanyi ze batuwadde kansala tuwadde ebi oli n'atuwa 15,000 wagambye ate zaba rasita ze bakuwa endala ezo badde ombalira ekinene ennyo ngenda kwa sente za rasita zokka ze yampa bisatu ezakula n'akawunga izakula kawunga wano obadde ofuna ezizo badde ompa meka besta sente zona z'omwana tezinza kuba ziwera na 5,000 sente ya kisajja ez'omwana zogamba guzasajja andi omusajja ogwo omuyise mukazi kati awo nange mbadde kukyuwa okitegeera naye kinnumye kubanga mbadde manye engeri gye batadde ebivulu kati naffe tugenda kulumba tugenda kukikuba tulumbe ezi stage okitegeera nga manyi mwana tugenda kulikodinga ekiziki kyaffe mwana toyinza leetera muno pulaani ey'okugenda mu studio akuba omuziki ate omugambe mbw agende mu mataffaali mwana nokimanyi mwana oyo fala atujoleye nnyo atujoleyeza nnyo ze mpulidde obusunga mpulira njagala nga kumulya buli gwenze lwakuba sibaddeeyo ttaano lwakuba sibaddeeyo mulo efala abadde ateekeddwa olinnyibwa mulo oyo abadde agwa mulo musabulamu atemu amagezi okimanyi muno kansa nte yatubeerera ng'owedde teyatuwanga bujja bungi yabeera nga tuwa obujja butono naye nga bwe muyitayo buli lunaku bwe muti abawaayoko kajja kitegeera ekyo kituufu kansa kirabika yanyiga mulo ttaano anti kati kanso ajja tubeerera mu kubanga mwana kanso ategeera abayaayi kati tulumbe wa kanso tugenda lumba kanso tumuliiremu kati engeri gye bagudde ebivulu kanso mulaba musajja mubazi wa sente luli abadde alaba nga tebikola okitegeera nalaba sente zayinza ozisuula ate nennago guba mulamwa kanso tusoke tumusomeremu bye tumusomeddemu okitegeera yamani kati ate mwana bwe mbadde nzijja nina kyendowoozezaamu somamu olaba ttaano yamani nembeera gye tuyiseemu ne tuyiriba nga tunoonya basiponsa mwana yamani ne babula ate ne batuzoleyo abatubaddemu okitegeera mbadde nteesa nti embeera eno tugiyiyemu akayimba alaali tukase mu bapipo baffe okitegeera alaali engeri gy'oli omuwandiisi nze mwana ndya mu ndago wandika akayimba nze nkatuulemu wali tukase mu bapipo bakamanye kijja kutujjayo nakyo ne banno tubalabiseemu mwaka akayimba okitegeera tulina balabisa ate mwana kikola yamani kijja oyo mwana tumulabise mulo ate kanso bwatubeereramu tumuyimuse mulo okitegeera agenda kutamajja tufuna bufunyi ttaano kigenda kuba kyakabi izero ate gwe guba mulamwa nnyo awo kanso tumuyiseewo okitegeera yamani n'abakiga bagadde toto ngenda kira wali mu katale mu kiribedda nkunoonyezeyo kiro y'obuwunga ne lumondi oyagala nzimbye olubuto sisobola kujja lumondi nze nakawere olina okugula ebyenda mpute ku supu ono omwana afuna amabeere ayonke nga naabikola ebyo obuugi ndina okubunywa enkya leero nina okuwuuta ebyenda nfune amabeere agoona omwana amabeere ogigoja agafuna kubanga ati fe okimanyi tewaffe kabaale tumukazi wazaala obuugi bubeerawo nga bungi ate obuugi ogwo olina okubuteekamu amata nga mangi gawerako ate naye obuugi naali bunywedde enkya ebyo gwamanyi nze sobola kujja olwo lumondo oyagala olubuto lundume sisobola sente zaweddewo genda ogule kiro ey'ebyenda eri mu lufula kwezo sente zibawadde omwana wange ogulireeko akaceri ogulireeko amatooke nfumbye akamere nga karungi nsooke ndye ono omwana gyavudde waliwo ekitudi nze kyemanye ewaffe mu kyalo era naawe okimanyi nti omukazi wazaala buugi bwe bagamba alina obunywa ng'obuugi buwera nga bulimu amata nga mangi nnyo ebyo sibimanyi ojja kubugula kyengenda okola ennyo ngenda kuleeta obuugi ndeete n'olumonde bulungi nnyo mbikufumbire bulungi nga bw'oyagala sigenda bijja ndina okuwuuta ebyenda funa amabeere g'okuyonsa omwana bw'ayagala okulya ate olowooza omwana no kati takyalya agenda yonkavu kati ezo sente ogenda kuzikuba enjawulo esente z'omwana nga bwe wazikuba enjawulo genda ofune ebyenda mpuute supu ojja kunsanga omunyumba nange nganyeba yangu wane nenjala enduma mpulira nfa ekulume yesu okoleke
bagitompayo mutwalo ninkuleetera kujoyagala nogompunzika sirina wadde nekitume sente zonna gozirina kati olugamba nguleetere simanyi byenda biki nze sente nzijewo sente z'omwana oyagala kuubira sente z'omwana wange wesibye kuza mwana kale ngina kuleetera era buugi na lumonde kozi ng'otaddemu amata mangi abato binyabireke bato biryabireke kangene kuleetera ebyo Olagawa? Waji baby? Olaga kuwa? Ngenda ku wano mikwano gyange tolaba nga ndudde okutambula. Kati okutambula kwa kika kyoko. Bampise bayina kapate. Kapate gwe tonontolera buto eutambuza ki? Ate entambuza ki gwe obulinako omuntu n'embeera wano n'embeera wano maama nafuna olubuto nazza musango. Ebyokutambula biveeko wa esawa kino kati olaga luto. Esawa zokubeera ewaka ate odde mu kutambula butambuzi. Mama, when nafuna olubuto gwe nazza musango bunaku n'abeeranga waka. Lwaki? Kyova obeere waka kubanga gwe makaabu era tinakuwasa kubeera mu makaabu. Kangende nyweko ne kukenge mpulira ndudde okunywa kenge. Ogwo omwenge ngenda kukugaana sigwagalira ddala nze kamaadi. Olubuto lw'onywesa omwenge tumanyi lwa musiraamu. Musiraamu? Ogunywa otya? Siteetaaga byakunywa mwenge ogwo. Naye bebi. Wangi? Lwaki onfuga bw'otyo? Wansanga sinywa mwenge? Nakusanga ogunywa. Nenkuwasa nomanyi nti ofumbiddwa musiraamu. Ekikunywesa omwenge ki? Gwe tokimanyi nti omukazi w'olubuto bw'anywa ku mwenge omwana abeera alabika bulungi. Twali eri twalina okunywa omwenge sibyetaaga sibyagalira ddala. Saagalira ddala kunywa mwenge ogwo mwenge sigwetaaga. Bebi agamba teeka nze sigasobola ekikwatagana n'omwenge kikyo sikivaako. By'oyagala byonna byonna nabikola olubuto luno nalufuna. Kiki ennyo ky'oyagala nkole lwaki onfuga bw'otyo? Buli kimu kyonna kikola. Kakati maama n'okutambulako era onaŋŋaana. Ekyokutambula kisiganye naye ogenda kutambula saawa mmeka zino zikutwala. Bebi ndeka ntambuleko ewaka nkoowa ndeka. Naawe olimba onfuga nnyo. Mbala bbiri bw'oba omanyi nti nze bbaawo yingira mu nju. Oŋŋambye ki bebi? Ŋŋambye nti mbala bbiri bw'omanya nti nze bbaawo yingira mu nju. Ogambye ki? Mbala bbiri ng'oyiseewo mu nju bw'omanya nti nze bbaawo yingira mu nju. Bebi ndeka mikwano gyange giri eri ginniize obwedda bankubira akasimu sisobola kubalimba ne sigenda. Okitegere sikunyomangako bebi naye leero sigenda kudda mu nnyumba. Lwaki todda mu nju nga nti mbala bbiri ng'ozze mu nju? Ndeka. Owayi nze ebyo byo sibyetaagira ddala nze. Kakati onyooma bunyoomi bw'oti omukyalo wange n'otambula obutambuzi. Owayi nedda komawo mangu. Singa olubuto luvaamu onoŋŋamba otya? Owayi saagalira ddala ebyo by'okunywa omwenge seetaaga. Bannange nga ndabira omukazi ono